abiririza mandu sokoli dachika ziri 10 muzokazi mazokata kusawa ebiri ezekiro chuluna ko rwalero tugera kubira no mulodi wechibuga Kampala alhaji salongeri yasiru kwago binji bigenda maso mugwanga mu kibuga nebirala katuwa yimuko na ihaji bade ndudukula bakutuse kitufu mazaka banga ndoza kuvalwe nagenda mu dwaliro kitufu bade sibairanga ko wano ku mandu so na yuko ite iti yomba deyo kuyobu jaja okay. Nsanyu senyo umumpado mkisaguno era nebazo mtonzolo kunzi zanga ndi mula muno kubanga nsobodo kutuka wano okay. Ngenda ntere rira dala okay. Sibibade byangu na yomu kama mbele demuru unji mbele de wachisa amina mirimu jitambula jitia emirimu wajisa angira na chi emirimu jambirigo jawano jote jibiranga kwa jambirembe okay. Mbirigo lwachi mujikumira mu mbirigo eracho vola lwachi tujikumira mu mbirigo abatukulembera bwe batyo bobe bachagalo kitambuza mwami yoli kaguta Museveni ya gamba yako saruwero methods chiyekera natuse no kuva ku live sikilive jemba deko abadokita bangambere ku live ya myeza at least esatu kubanga kujja mwe gomba mugongo ne bateka mwe dalasi kintu changu siri moto kanti chuma cha genze mugara jine bajamu nibasiba nibakaza nati no dog egumba lino lino kwata ne nyameri jerisanze na ye ne mtu ko kuvayo lwensonga za nema nga abantu balaja na baba tuza bufofo fo baba tigomya baba jawa no baba jawali bali miranga nga batadone camp imagine camp nge ya babunda bunda icho kiba kigenze wala okay. Atenga ne mu camp baba tulugunyezayo polisi ya genze netandiko bakwata ebayiganya kigamba emberanga ya kugomoka nembanga nyino kuvayo sebo musikirivu okay. Utasabantu tulabenga kufuna bwenkanya manjagala tutegerekeke abantu ambaloza nti lukwago tetwagala butonde bwansi kimuli mu politics muzanya bya handi politics ensonga yo muri mu byakabanda be ensonga ya justice tebanga kuyabwa ya kabanda be okay. Era tuline dobozi ndoza baliza nyanyonga ringi toni ya bantu nga bene saba sajja Kabaka ayogera ku justice obwenkanya no uliranga achitwala nga kintu kikulu fena awe tusibide emabega babene ku nsonga ya justice obwenkanya okay. So wakati mukulwanirira obutonde wabira obwenkanya kankubulirira meka olaba no muntu gwe basanze ngata kati nga kubye omuntu ekyasi tegumu singa nga teguna musinga ngata nauzezwa mpuzo kujako ono yakubye Trump sasa gwe bakubide ona afirawo naye amala kuuzesebwa okay. Era alusi bamuone beiru na yimine yimirira nga se muntu oba gwe basanze nga akoze jirie misango jibayite janna gomola capital offense nayo muntu gogami ntu omusanga nga ali mu lutobazi mbuye senza amaze mwazaliddwa bajajawe babadde balina mune ebijja abantu balina muki no malaga jano ogamba ntu bawoze sange teka ati lyogera ku right fair hearing naye nti mu mujemesa abantu nti road mayor ne banno bakulembeza bana abambe bagugu bakugugumbula mujemesa abantu nti atenga nabo bakimanyi nti okusenga mu ntobazi kimenya mateka okusenga mu lutobazi tekimenya teka okuzimba echo kirala okuzimba mu kimenya teka echo kirala kimenya mayumba okusenga mu nokolera mu ebiyeta ebikirizibwa mu lutobazi kiri muteka yes nga mizidwe kitongole kya nema nga neme kulunga okutandika biri no biri 15 lukumulenda chenda mu 5 eteka wili yakolebwa ne semateka lo yakolebwa naye wali uwo semateka be yasangawo ne teka lya neme lya chenda mu 5 beri yasangawo ateka lieri lyavao 219 lieriliwo kateteka lya nema kyogamba tewali wa baliwo ateteka mabega teliba siba teka teliko langa lidda mabega beri asangawo nga bayina obwananyi ne property yabwe kiba kitegeza nti government erina okukola enteka teke nungam okulaba abantu abo badda wanga yebatesekedde tekedde kabeka singe nokubaliyirira property yabwe eriko abakulembeze tebali ekyokubiri nabana abajja oluvannyuma ngeteka liyise kasita authorities zimukiriza okuzimba okuzimba tebalina pulani pulani ngo jitadde wali
kubebi zimbe binje vita ina plan bainzo kukiriza nga baku wade chuandiko ba plan obo kukiriza nga tebaku wade chuandiko chona nga baku kiriza batia. Yes nga baku kiriza batia nga tuwali chuandiko nga baku jeko busuru government local government katuwame KCCA obe wachiso okay. District ne walala yona oba municipality tengeye nansana ne kujako sente obusuru property tax oyinza okusoloza ekintu kyogamba nti kiri bweru amateeka olabye nyumba weri eri mu lutobazi no ekyo ekyo kimu ekyo kubiri muri mwe byalo government byatongoza ne rondera mu ne bakiyamani berosi okay. Nga kyalo kiramba bakiita katogo nge gaba gaba kiyamani kamada katogo okay. Lowa mawanga ewali Bosco muwonge mulindwa muwonge bo basanze wongo manyinti note kawe kya rondo bano bakia person bwa yise thirio muluka mulamba guli mu lutobazi guli mu ebyalo bingi muli mu bugalani zoni kamali mali zoni muli mu bokasa zoni muli mu nechare ekirala kibaita Saint Francis okay. Yes ekiriko mwami sekirime n'abalala abali awo banji kakati no gamba nti obyalo n'obironda ko nerosi erosi na ID zegaba ekona kumpa plano zikiriza nga government ateno no ganto bakiriza kuberawo bali mu lutobazi go batongoleza okitegeera abalala baba walizi n'ebyapa ne baba kiriza muberewo Uganda Land Commission munyinge bibiri asatu mu musanvu yasema teeka yawebwa obuvunanyizibwa okuuma entobazi n'emigga n'ebibira tebajiwanga ko buyinza kugaba liizi naye yatandika kugaba liizi mpitirivu ezaba nene okay. The Kampala District Land Board zigaba liizi zezize zigaba liizi kumpitirivu ojagenda wano hamu yagoba abantu kupaka yard ngalina liizi kwa hamu moro eri mu lutobazi na Kivu Valley olu lutobazi ekisaawe ekyo kiri mu lutobazi twabagamba ebifunga ebiri Rugogo bypass Rugogo bypass awona ezali playgrounds zaffe cricket football akasaawe batulekerawo kafibwe katikatini wala nebatekayo shop is manya forest moro batadeyo zigemu batadeyo zi shop right zani ziri omu mpitivu nakati bacha atema atema obu fififi kula kula nejia kula kula anti chechu chogambi emiga echinene nyo yirache neunya ye mwami yoli kakuta Museveni ya agenda na agambe na kwezo gwe osenga mulu utobazi nga toma nyinti oli mulu utobazi statement yu ya jikola nga alimu nyonyo kuspeaki resort na inga watu de wajogerira kuspeaki resort ya munyonyo bayi wataka utobazi bayi wataka Sudiri ya yetaka na nyanja yetacha yambuke nunguru aliyada munyanja okay. Agenda aliyada munyanja tuagamba idu wanema mkuru bali rega ntiru wachito gena nogo baba antu waba yetake kazi aba sajabu aba scout na aba kazi aba guide bali yao bala ajana takali ya beni takali ya Buganda chituburu gendo ulabeche bako lechibira cha wali ya chituburu ebibira biyo nabiyo basa anyezao wano so ekintu ekyo kigazi irafe kitwava tugamba nti ne ma regulations ezanga abiri eza biri abiri I mean zigamba watekeddwa okubeerawo audit tukole national audit okay nga tonna bakola kikwekwe eto kyonna tukole national audit entobazi eziri mu Uganda ziri na bugazi zenkana ki ziriwa ezirimu abantu abasengamu tuziza tutya bwe kiba kisoboka okay kubanga bali lega ya tugamba nti waliwe entobazi zitajja kudda kyo nabo bakiriza okay kakati twagala tukole audit ezina dda ze ziriwa ne zitadde ze ziriwa nga toyikiriza yo banafu so awali issue ye just ye issue yo bwenkanya enda issue yo bwenkanya mukuru lameka eri mu kawairo namba 132 aka nema act akagamba nti bwe bakusavinga restoration order ngo badde mu lutobazi ne bagamba nti bwe mkawairo namba 13 mwemu tukuwa de restoration order e gamba nti vamu lutobazi owebwe nako abiri mulumu okutwala okwe mulugunya ako munema nema ne bagiteeka kechi teeka nti singa obera we ye mulugunya ngo mazo muwa not say nako abiri mulumu munako 14 Executive Director wa NEMA alina okuteeka waka chiko tribunal eulirizo okwe mulugunya okwo okay. Ewene rulingi yayo obutasuka naku 30 abantu be bamenya mulubiji mulubiji
baba wa notice ne baulirizibwa nti era ne baba gamba tribunal yino kakati bwe bali bayingire Kampala fene tugamba temujja kumenya mateeka nga tulaba okay. Tugenda kufafagana era ne tulumba idi wanema ne tumubikulira mateeka gonna ekirungi yakiriza mateeka ge babadde bamenya naga akatukoze tutya tumuga tuddeyo ku nkole ya mateeka ekisooka abantu bano bayitekeddwa okuwulirizibwa mulimu abakola petitions zaabwe waluwa abeka wala ewa mwami Serwaniko chairman Wilberforce Serwaniko oyo chairman abaddeko kubwa chairman okuva kinana mukaga mwami Rukaguta bwe yatsejwe yajja wano batambulira wamu senior chairman senior nayagala ko addene kutuka wasubi tunaagaana naagamba yale medde ku wano ayagala kuon yes yategeko luchiko nga musanvu July na ayita chairman bali lega teyajja okay naye abatuuze be bayina petition yabwe je bateekayo abennabweru basoka ne bansalake wakannabweru south nimbaga abanaye nenze situke yo nabweru nti naffe tuyambiremu oli mu metropolitan no walio walala naye cha justice nze situnuli ya boundary ninga matuja tujja kulaba bwe tukola ki nabo ne tukola petition yabwe okay nizigenda yo munema nga tulaga ensonga mpitirivu nyingi okay ngojeko kino waliwo ensonga yokuba nti KCC yakola demarcation yemu ya Lejonga World Bank etuwa sente ezokola omwala gwa Rubiji fine tukola demarcation zeza fomwala we gukoma kata atene mayo ya sukao nenga abali mu mwala we buli bonna bayina okusasulwa era we twogerya waliko party etanaba kukwatibwako kubanga abantu tebasasulwa ziri mita ziruenda okay guli omwala ogwe Rubiji nga bwe guveyo wagulu nasa na nabweru ne guyita mukawala guyita namungona ne gujja kalerwe bwayi sene walala senta ati akyazi kuteramu abakulembeze ekyo kigezi kirimu KCCA era tuze tukirwanako anti gwe KCCA ya kalinze KCCA naye tusiso mugwo kumale banga ku nsonge eyo era we twatuse nga tuga kale zino World Bank empya ze yatuwa decent za Greater Kampala Metropolitan Area ezokola ku ngudo ezokola ku miyala nezokola nokuzimba obutale waliyo job creation at least tukwateko ezimalirizo omwala gwa Rubiji okay aho bonompo mukisanja kuogera ko ne kumwala gwe na rukolongo nogwe kinna wataka ne kali dubi ogwa mayanje eri wansi kali dubi ne bagenda kusengula abantu na yonja kujangu ogere ko nyabade maliriza wane channel maliriza nema tudde kwali kati bwetwa maliriza awo ne tulinda atekewo tribunal abade tanajitekawo na ye chat ko zo bulungi olunaku lwa jjo mukuru balirega yampaireze barua okay ngangambaleta abantu bo abe murugunya di kulokona lwa weekend okosencha ajja kubera yonga atudde kunema okay. Kusawa munana abalinze bomuga nokukwatagana babamenye kakati anti awali obwenkanya obutekeddwa okubera yo ensonga weziri eze simba zatekeddwa okuulira okay ihe si kugamba ntizize nabawulide naye mbamenye kubanga mukulembeze gwanga yaganti abantu abali mu ntobazi basengulweyo without any condition anti kakati ulira eteka niligambo ino bauliriza ere teka tiliagamba anti abali mu Rubiji bagamba abali mu ntobazi Uganda yonna lwaki yesibye mu Rubiji nkugambye hamumoro eri mu ntobazi lwaki tamenyeyo wawulideko nga mugano okumenya hamumoro okay na muganye ko kumenya speakerizo ti munyonyo ya sudiri zirino kurungamizibwa kwa nema nema yabawo olukusa n'abalungamya nti mukolebwe muti nabano balino okulunga kakati bobango lesewo speak resort munyonyo noleka uzi mole ziri erugogo noleka uzi no zihamwe ziri mu Rubiji noleka obino byonna nakamwesi wali eri mu rutobazi tujupati ekawempe eri mu rutobazi byonna byonna ebiri mu namanvi biri mu rutobazi eyo industrial park no mara no birekawo nga mwami yero 7 alagide nti menya no ganti ebyo byo wabiwo olukusa nema yabirunga nti zi petrol station zo waziwo olukusa zo ziberemu no gamba kati bana abali no bano bojo soloza ko busuru bote bayina olukusa nkugambye olukusa lwizo kuba mbuwandike oba luli implied okay. nga siru wandike olusa olukusoru balu bawa ye point je twagala ku emphasizing kasta government yabatongoza ne baga muri byalo okay muri katogo muri kikati njagala kusinzira wano nsabe chairman Wilberforce mukwatagane ne ba kansala Wilberforce Serwaniko weka wala tu
mbasaba mukwatagane ne ba kansala na kubulwa Rita Lodi kansalo wao ne Ibula aliyao mchitundu ne Kea na Kea kijerema ya Kea insonga zino ziteke muka manya atoli pulida go tuwale chitundu cheka subi echo Lodi kansala jerema ya Kea mwenda musitukire mu kuruokuna mureta abantu baffe okay. Kusawa munana na bweru kangambe unalebu wakayima Kayima. Muganda ange unalibu wa Kayima Regina Bachite mkwatagani na abiru saa walu mchala nancha mulimu mkuru kabenge mulimu musisi mulimu bani abali ya umunabweru saa mubalebe unalibu beti narima mujetu gende munema mkuru bali rega ya tuiseye okay. Tutualeye nsonga kuruokuna zigendo kwa saa msambunga tuliwali okay. Munana nga tutandika okuulirwa kunema ya headquarters beba amenye olwedde kagwamu oba mwagula ude misango mu koti ayo che ebyembya beba amenya bali bweru wa Kampala nga bwe gambye yatu li munwanirizi wa dembe yes nato nayate mukulwanirire dembe obako nawe kyo kola nti nze kugambye mugugu guli ku mugongo gwange guno mugongo guli mwe gumbe libakateka mwe lili artificial hili chalieto terina nywera ova kuogera na gundi wano sechindi mva mugamba wano ebintu byekisansa tembikomi yawo kutulugunya abadereva olutalo lje tulwanye naba taxi mulubanje tulujje ninga alutula twalwana sagala ate tulwanagane ne bani ne basechindi ogwo mugugu guli wano olabye ogwa boda tuguru ne boda era nagamba ba maweje maweje ku bintu bya boda bakakwate mitu walabye kana nula yagambye emitwale 5 eja boda jiri ku police emitwale 5 kati tuguru bano olutalo bano bagala basoroza bano bagala bago bano bagala ono to bana byo aba batembeyi ha abo butali sijja kubulira nti nakasero tuguru bane bano bakiringente eri chebakola bagundi nakasero egindi enakawa chebakola ba mudasi bakia paso chebakola bani bonna baba tugya byonne byo biri ku mugongo gwalu kwa atenzi na ono kulwanirire ngudo okay mu kibuga Kampala kubanga rugira ebinya bibino emiyala jijino jitwala ba enatete bafudde babiri nebirala bingi kakati njagala naba kulembeza balaba nyambe kwa okay mukuru nyaka wakayima mchala bachite chairman bwanika tulabe abantu be bamenye wa kiso nti bafuna obwenka nyakubanga baba menya bweru wa mateeka one tebaba wa right to fair hearing ekyo kubiri tebakola chi tebaba compensatinga okay. Ekitono nnyo kitwakoze nga tetuna bagenda mu koti twakompilinze list ebyalo byonna bye bamenya okay. Ne bakia person bero saba birimu ne tubiwa honorable Medad Segona akali amagwa okay. Yakulembera akakiiko kakosase kebawo parliament ke yawa obuvunanyizibwa okunonyereza ku nsonga zine ez'okumenya abantu ne makyekola kaka list twagimuwadde natuwa assurance nti bakia person bero sibona mu bitundu ebyo bye bamenya ne bino bye batannamenya okay. Ewa feno nge kasokoso oludda wakasokoso njije nkya tugenda kubera ne unalebo semuju ne unalebo bali mwezo encha sawa nya okay. Tugenda nsatu mubenga mu mtu use tugenda kuba mu kasokoso tulabe na mwente kati kaza mwina balala kakati chemvansa ba banyambe ko ba unalebo bwanika okay. Banyambe ko no yes OHT wa governor OHT wa unalebo mutima mulungi okay. Tugende wa unalebo Segona akachiko ka parliament kalabe abantu bano bafuna batya obwenkanya kuba batandiso bakwata bali mu kampu ngaba bunda atene mu kampu baba kubira ye emigo katukumba Lord Mayor waluwe nteka ya Kampala Greater Kampala Metropolitan yokukola engudo nebiringa ebyo genda kulira mu nemyala na chi bigambo bibadde bingi abamba gamba Lord Mayor yigisimbirage kuli na chi na ye genda maso nene emyala tuli nanti najo jigenda kukuru wako muteka teka yemu nebilingevi katono nyuka malirize yoko nsonga ne majasa kaseke andakamu nti tuwasa iningenda gano ne World Bank ya tuwa sente zoku zimbo mwara gwarubiji teri muntu ye nana jiwa mrububu utolgo gwarubiji ngatasa sudwa inda gano tuwa jisaini nga government ya Uganda ne World Bank wadete wali sente balino kusasudwa condition yali nti World Bank ereta sente za kuzimba mwala government ya Uganda eteka yuza kusasulira bantu okay
ngenda kuchogera kone kuna Lukolongo ne walala kakati toyinza kujja bantu mu rubijinga tobasasudde kubanga kiri mu ndagano ne World Bank. Okay, ekyo kubiri to sema kes gondi abakulumiza ati ne sente gwe waziwandi kirako ne uzisiba za Africa Development Bank. No, za wasiba wasiba za Africa Development Bank ibaga msaji tegaliza ba no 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 sazi siba na bawandi kiroko balaga anti zikozesebwa sibulunji ne bazisiba ne bagamba tugenda kuzisiba singa bino tebiterezebwa. Okay, bali batezekozo zisiba mu February nga lumu ne batuandikire barua ngena kuzo mwezi 16 December abiri mwesatu. Okay, nibaga mutereze bino wamanga twali twe kubira nduru batuyambe babateke kakazito abali tebagala tuuliza abanene mu government yomu. Oh, yee kubanga bobe twala kubaba nene baje note bagala kulira bagamba bana batebe bani yulukwaga nyina nyota meka. Okay, kakati zali za Africa Development Bank era twamaliriza tuzude bumbi bisatu mwa tano. Yes, era twazirangirira ndi banange World Africa Development Bank bano bakiriza nti waliwo bumbi bisatu mwa tano. Okay, ezali zeyongeddemu muli ezibulidde mu sente zengudo tukiriza kati zijibweyo zikole. Okay, kungudo. Mm, era singamba dina kadde kunyonyola nti twayongera mu engudo ate ne tutwekawo nakazitoka nene nnyo ku bakontrakita bano ababadde besuliddeyo gwa nagamba. Mm, ku nsonga zengudo ngobusente nga bafuna contract na inga tete balina sente. Okay, kakati hao engudo nyingi nezitandika okukolebwa ko nendala kuba abayogindi bali ndo lugudo lwabwe ande Simon Kaweesa atubanja nyo lugudo lwechitezi. Mm, olu tukyalwanagana luli ku sente zino. Okay, naye just contract zezi kyali mu buzibu Africa Development Bank egamba contract ebere international abalala nti ebere loko kati bye bikyali hao nendalira tukyambula ngenda kazangola. Mm, ngenda kwa ku Kingston waliwo wetwagala okukubirira Nsamba Road. Mm, ngenda ku Saturday bani mbasaba ba chairperson muninde ku Saturday saa 8. Mm, tulikazangola ku kubo lyao. Okay, then zinendala tugenda kugenda ekibuga kyo kivundu anti kiche kugame twino kufukura buli wamu na yeka turistika malize kino kye ngudo nje wali ku chemyala jo joba doyogera ku tumalize ngudo. Yes, ngudo zino. Mm, ndi Centers Africa Development Bank tulwanye tugamenti at least ziveka akamunyenya era kyenkugambye nti okula fuba na kwe tuliko. Mm, kwe kugamba nti wabeerewo akamunyenya. Mm, njagalo yiteko kati at least ku Wamala Road. Mm, yadde bache murugunya kansala nasa naberosi be murugunya akakudo nti kafunda naye at least okuva Entebbe Road. Mm, paka bunamwaya ngoyise mukabowa kali kali lugenda ludatiro kugenda lutambulo laba wakamunyenya. Mm, ne zezimune ngudo eze za gundi eza suna one suna tu. Okay, watu wabagamba kabaka suna se kabaka suna bula bulugudo liba mtu umaru se kabaka suna. Mm, nga chigudo chifuchi itawali kuchachi eyo mundeba kerezi eyo mundeba. Mm, ne chita kudinia chigena nga chifuchi wede mirimu se kabaka mtesa one road yomanyiwe ruli Sekabaka Mutesa wanu rodi ruli ruva na kulabia wanonga umanyi sumanyi oba wala bako ku Suzana faba kulira mu kibuga wanu Suzana au chali mu chalofe kakati Portobello. Mm, na kati at least na luta andise lukolebwa Portobello road wali we cha migozo bane jalwo na inga lwino okugasibwa manyi no ganti Portobello lino kube ligenda ku olzimbe report atenu ngateri. Mm, kati nga lwino okubera nga lugazi. Okay, ze ngude zo kati ze Sentema road na lwo teka teke genda maso salama badda yogirwa ko nyo sinza butogira ku salama at least. Mm, finally construction ngetambude ne ringi road era kali yele tutandise tu at least okulwana nti tulabe nti lukolebwa. Mm, then wamu ne ringi road yechebando nayo enkola dibadde binyo ya ringi road yechebando nyo nga bochulira. Mm, na tete waliwe subi na tete. Mm, ku ngudo okuva mbitala wonna genda bichi aganya gali na teta wonura yonura. Mm, bwe buzibu bwayo. Okay, era lwe nafuna akadde okujja okwogera ku trunk roads za yonura olabo lwe kasubi okuva mu junction e kasubi. Mm, okutuuka ku main okutuuke na mungona vai kasubi mu junction ogende na mungona chigude echo nacho chivunze. Mm, na ife tuatu ukane tuche wa ndi tuchikole inga KCCA
nembaga abanange twewa doluge nebachiteka muzine za kidi pweza KCC okay. Nembaga twewa de chintu chinene okusasula abantu abali kukubo kwebali okuita okuchapa cha bato kirire wansi pake eri kubala katenda mu okubasasula bamaleyo ero kutusu nokutusu lwaliro zichaganye okay. Kakati natete busek rugire dala sina natete rugire dala katwe katwe oyite kibuye oluyise mundeba oje otuke waliye wafe kabuso kirire natete ogende paka ku round about we busega wa urusimu wafe tetuli sobola fe tukola uliyo ruva kudome kukirira paka ekigalaloni ruva kudome waliye natete busega nerukiri nerugenda nokusamuna neruje mu mukibumbiro neruita mukibumbiro nerugende wa pastor na mutebi neruda yeri rugala ezo zezafi then ineno kasumi masiro road nendala okay. Ezo zezafi tetusobola twanka road sija balimba yunura okay kakati yunura Yesu lidegwa nagamba kwecho okay. Singaba kuzati simpiji expressway jamu wa wakutama rachi tubatukira ha nova tukira ni ugira na kati icho chindese ku Greater Kampala Metropolitan ye project ebadde sose tujikolere wa CSO said badde yakubiri yasoka yali ye flyovers ne bazediza okay yali ya KCC ya flyovers mwaga KCC te inana ba engineer basobola kola kubino zine ngudo zino nene flyover nene ngaziri satu olu tuogira kumwaka kwa biri kumi na mukaga okay okola flyover ya kuiniziwe na katiteba na jima liriza hukuru utu uka flyover kafana wakati miaka kumi kakala kakachakala bakula kakala kari yao bangirabati beto olora na ye ngabagala baba kubile mungalo baba tendereze kakati nga waliwo phase 2 yo kuchiti gumu house au no kuita ku Centenary Park okuveri waguru ku Yusuf Rure Road ejede ku Jinja Road teyo tebanatandika ku kye chama yisawere ku commission we yali ne party ya Centenary Park ne twalibwa ake kitundu mungabanyakana balwa nao ne sala kizito ne bilala kakati you fly over yali bade ya gwada wali kwa kugunda sente weziri zizugona zitu sente za fly over weziri za webwa yoda okay yunura mwami yuri Museveni ya gama tetujja kudda ku ngorudo za Kampala za kwejala bya katusoke tugoleza walala yunura maso gayo gali eri kubanga directive baji ba wanti baderi kati babo bagambye bagenda na jijjawo bidde mu Ministry of Works kati kindeeta ku kibuzo kyo nsonyiwa nanda zenyo kyogambye cha Greater Kampala Metropolitan Area ye project eyo kubiri je tugenda okolagana nayo lukwago je yali akuba eyo siji kubanga sisobola kuba project yako nze nwanirira nanirira accountability Africa Development Bank afetu atula nabo okulaba nti sente zijja then wezituuka wano ato yagala okutujjamu mu nteekateeka y'okudisala w'enguudo kye zino okolebwa kakati Greater Kampala Metropolitan Area yali million dollar lukaga mu kumi izo sente nyingi nyo emiliyoni emu erimu obuwumbi busatu mu 3.6 billion okay katibala milioni rukaga tulimu trillion dulimu exactly katibizi butuli na bisatu ekisoka fetuluana unity cost eke eyabuli rugudo okay Africa Development Bank ekimiche twatuluana ngabuli kilomita emba jitadeko bumbi 10 tukamba nedda tufunya million dollar 288 ngasige nakuvamba engudo nkaga mwenda of course ngakuliko woko weze bali kulika amataala kuliko bagamba n'obutale simanya ne bus park na binebirale byo bitanalaba design zabyo tukamba million dollar lukaga mu 10 tusobola kukola engudo nyingi of course zili component satu pillars satu kuliko kukola engudo obutale emyala naye nga ebyo bebiri mu pillars enkuru kubanga yo pillar eri ku mobility zengudo okay epire soka pire yokubiri urban resilience and environment si myala joka kulike environment emyala wamu no butonde bwensi omwe muri okusimba ekibira kyentadde ko nyesira nti njagala mve mu kibuga wanonga nyina ekibira au nkosa first person sinjula nganze eyo no kisimba di ekibira tujja kukisimba
kitegezo chali wonyo sigamye nti kimara okulanga wende kitulule na ye tuchano nyataka okay. District land board twajigamba mfune taka utusembe kibira kati pile yosa tu ya job creation kati issues zili job webutale obo mbutale mulimu ake gaba mulimu aka mulimu ake kamocha mulimu osauri agondi ne usafi okay. Ya dembiri gozi kyali nyingi musafi abantu baba tigomya kakati twakanya nti banange ngolo tuvude mukachiko kakosa se mu parliament unity cost ye ke akajoyero senyonyi unity cost ye ke kakati chetu kyalwana ke echo chimu tusobola kufuna kilomita zengudo eziwerako tuveyo ku bilioni 10 buli kilomita okay. Zikeko wansi wachiri bilioni 3 nya na ye 10 fapata zimba munso zingeze kabale tugenda kwa sama inja abata ita abazimba abata zimba lugudo ku mazi bilioni 10 nga sente nyingi echo chimu echo kubiri temuli era sente za compensating abantu awabira obuzibu olwalero ku machagalero zina ku mwezi 10 na mukago olwalero General Katumba wa mara wandise barua ne bagireta ku desk yange nga atusaba nti tugende twegayirira abantu ku ngude ezo zonna baweye taka kubwerere wachisoba kikoze era abantu basiri is Africa Development Bank wabadde yembirigo nyingi Africa Development Bank nga ne sente zali mu million dollar 12 bwumbya na mukamu zali mu tugamba zino ku Greater Kampala Greater Kampala kati ze tuliko aha ewa kisoba ine ngudo satu ezisoka nero lina line engineer wayo nanga manti bitundu chenda mbitano ku buli 10 bamazo ku consentinga nja kubebaza baba bakikoze nja kubagamba governor bwandika webali na era wakiso si bazimbye bufuku nyange e Kampala Kampala kaporoti nebo sese tulafuti biri satu oboli kulubalaza lwa muntu oboli kuduka lya muntu soka titekwa jira ko zirilira abantu tugama government eziteke ko ezirilira abantu tezirina at least gogendo kusetulira gogendo kusetulira ekikomera ache gogendo kusetulira akayumba ke gogendo kugira wo kino omuntu yes kirungi bafune ngudo na ye mulimu abagenda okufirwa nyo singa badde bawayo takanga lyerere bwerere nga tekuli kiri kyomenya ekyo inzu ganti kali katuba matize nga naye aina kyasiga zao Kampala bamenya na ye omuntu aina decimo 10 ogenda kutwala ko decimo mukaga kati omulekedde onya abana akola kochi okay kakati ekyo era kyaleese obuzibu nti twateeka mu emyalo tugamba million dollar lukaga mu 10 tetuinza butakola ko myala nga bantu bafa nkugambye na tete bafudde babiri waliwo omwana oneba gwe yali gwe yabadde awadde munne wali munanfuka zoni ne bamuteeka ku kitanda n'avayo n'agwa mazzi omulala muvubuka yagwiridde mweno ku nalukolongo omulambo baguje eri mu kitooge busega okay. Kakati abantu bafa mataba tugamba nalukolengeno World Bank yali yagiteekako da sente naye ne batagikola ki ne batagimaliriza nga eza government ziliwo nezisasula abantu ziliwo katwata demo kali dubi guli oguli eri wansi nga bwegambye ekiruddu wansi eri ne yani ne nalukolongo bagati wali sente zigenda kubasasula naye ate ugenda bamenya bali mu chetinda wetland ye nene eyo eri ye ekiruddu gaba au nawo ne bitundu bya katogo genda pake oyo genda kubamenya atenga omwala guyino kolebwa wadi sente wezirie zikukola na hizi sasura zezitaliwo katua gala gamba government eretezi sasura abantu okay. Bakirize bave kubali ya maala yomwala tusobolo gukola kuba sente weziri okay ambilizo katukomeo ingini ya ndi wala na Geoffrey wewe wachisagami enti rodime ya mututegereze fabe wachisubo na katiba kiriza tuliku 100% kungude satu ezisoka Shadrack omugeye ku SMJ haduwe ya chengira gamatirodi meya yebali kulambulula nsonga fitugoberera nabala banje bibuzo kwebiri kumutimbagano kuno nenga tugenda okumaliza kade katulekawo mulodi mwamalirizo kusasula SFC emabega ko bateka wanse bikola babadde bakole ngudo mu central division nibaganti baba banje nsimbi timuna basasula
SF sinja kala na kujitu wala mumbuga eko myeo zitu ajiwa obichi tongole jesaji yes eko myeo sente ya tuwalo mumbi busatu tebakoze kusente za road fund tebakoze ngojeko ntebakoze SF site ina contract nti ya bidinga nefuna contract era ina scope of work nti agenda kukola kino ne kino nga mateka ga PPDA bwe galambika omulimu ya gujewa mbu ba signing a memorandum of understanding je ya ambeko KCCA nani ba ji signing sigira banga basubizo jitu wako sigwe boss we kibuga ji nanyi sigira banga kigambibwa kubanga butwasa ba reporter ngatugamba major chikoga lieutenant chikomekono akulire SFC construction regiment na bichi ajja tubulira tulira agamba akole ebinya mu kibuga Kampala na iwe yawebwo webamuwebwo muliro ngabe SFC yali executive order yakolebwa General Yoweri Kaguta Museveni ngalagide Prime Minister Nabbanja nti bano bawebwo omulimu kakati ne tulooza nti bagenda kugoberera amateeka ga PPD tebaga goberera tugenda okulaba nga batandise okukola na yakaseera ako mujukira bulungi waliwo banna Kampala okweru ekweri omuguju amini okwa okwekandaga nga bagamba ebinya bibali bubi ebigundo bivunze na yinga sente za road fund zali tezinaba kutuwebwa obuumbi mukaga era yali jeno Museveni yalagira nti obuumbi mukaga butuwebwe kati webazi tuwa situa manyafa abamu nti sente ate zize ku road fund mu kibuga Kampala ate SFC zegenda okukolera okukozesa fetwali tulowooza nti SFC bwe baba basayinze memorandum of understanding nti eze kuyamba ezenga kiyambi beta ganti special force beta gezo kugula raw material anti ojane budget yeyo okay hii obuzibu bwonna KCCA bwerina si kubulwa ba contractor na si kubulwa na ba engineer kubanga iyo ya gamba yere sendo za ba contractor ne ba engineer okay ebi moto kebisinga byekozesa bya KCCA ba driver bafite basasulwa bulungi je bali amafuta tebagateeka mu okutambuza ebimoto kebyo abesefc aha government ye ino kuleta amafuta agakola ku togata deyo okay. Genda mu industry area olabe fleet ya feye motoka zonna zikwamye ziri mu industry area wali mu garage kati SFC bwe yajja ne kwata sente ze kitongole zali zakajja ne gende ekanika ye bimotoka bimbi yajja mu yadi Okay. Netandiko kukozesa ebyo tiyajja na bimotoka byayo boba ngo oli independent ati muyambi ati boba muyambi ate tobanja lameka bujjo kunyamba ke wange nti kunjerera kulujja ate tumaliriza no nga anti omanja bweziti nga gwe wetumye omulimu mulimu kusika mugwa waguru eyo lukwago luyimbazi kabanda kabuye mukusika mugwa kubanga mwami ruyimbazi ate ya gamenti tulinda bulinzi sente zije tusasulabe SFC kubanga bakola lukwaga gamba tebegenda kuwa bakola chi tuwaba gamba batuletele accountability kwecho kali katukirize nti bafu na omulimu na ye bakole chi kubanga we bafu nila sentezo ezasoka fetwali tumazo kumapinge binya byaffe era abampuliriza bali babirabye nga bimaze n'okusalibwa nenga tulinda sente ezo gula asphalt ye korans okunye okuteeka mu era ne tuwabera okusika omugwao ngabambagamba tusoke tuteeke mu maramu okay ne mbakate bwe muna ateeka mu maramu ekire kyenkuba kimu kye kijjo okujja kibiyo kibitwali munange ne balooza nti nze siri engineer siri mukugu ne bateeka mu maramu era enkuba ne mutwala twali tumapinze binnya nga square meter ziri emitwalo ebiri mukenda n'obugwamu jirite mitwale esatu kati tubuuza mukuru sirameka mukuru chikomeko chigongo omulongo nze mba kitawe nga salongo lukwako tumubuza le accountability eriwa era kuolwo namuga kati njogera nga road mayor eyalonde bwaba na Kampala nente kama ne kuluswahili awo ne mugamba eno order sio maombi hii okay. Niyo order ndiyo order sio maombi tulete accountability okay nagamba ya inajua ba jeno nagamba ya inajua abamu omulimu ye lieutenant I mean ye general yore Kaguta Museveni ne banne kakati na ye mu technical ne batwa reporter engineer yetu mwebaza engineer limbaza kale bonna bakolera wamu okay
director wa engineering najja na asoma reporter mukuru wa Kankwasa okay tumwe bazanti yebali na iya jisoma kuru waba neba tekiniko anga awamu nila tuwe bazanti mwebali mwaji tuletela na esibe bakoro mulimu ila tupasabula jidefendinga tuwa agala mkuru ugundi aji ni lameka ila netukanya museke tuwakanya museke jetuwa tulamu mkuru limbazi yalimu sede biondo za mchala chisaka yalitaliwa mkuru limbazi yalimu netukanya ntugende ku ground tulabe chinya kuchinya na yona ino kubera wa gamanti ya bikola okay aja tulage oyo wa SFC na guno gwaka bafuka okay. Gweka nyanya kafuna yu muntu mu wanje eso eso amanya za jimakoro kavuma munana shono yini mu kibuga cyo mu road so mu road nkwebaza okubange banga yonna ochale medde ku dobozi lya abantu erecho che chikulonza mu kipeto wakati mukurwane entale zikena maso mukuru rasme kana batuliriza tuchimanyi bulungi nti mu government ya nache malira oyinza obutaba na busobozi na yeddoboozi eryo lyokozesa tulyebaza nina nnaku nenyiike mukuru rameka okulaba mwami omusajja avuga kitrakta nga yebulunguluddwa amagye ekiragira ddala nti gye bakola bimenya mateeka nga tannakivuga genda kununula ttaka lya Kabaka ekazi omusajja ayiwa mu nnyanja gitakusalama we twogerera essaawa zino ebisino twaka bivuga ettaka n'amayinja biritwala mu nnyanja munyonyo mwami akankwasa asirise naye nze ekinnuma nga mmaliriza ebigambo bya genotafiire generation Bobi Wine abavubuka nga temunnalumba katikkiro ne mulumba oli n'oli munaabikwata ddi musituke mugane kale Haji Makoro Kavuma oyimiridde okulu aba masimu akadde kantu tero di mayor tuli mu dakika second zezisembayo tusibula abantu njagala kwebaza Haji Makoro Kavuma n'abadde batuliza abaweereza message yao nyingi ziri wano naye era na, na, akadde katusaze sobodde kwogera ku nsonga ya General Kayindo utafire ya daine bizibu zibu yena ya ino dobozi ya vuderi ya jeni zerio abavubuka tubasaba musitukire mulango ogwe kisemba yosebo matikira gabeni agasa tumorumu banange fena tubereyo mukanisa na mirembe ne masinzi yoje tugenda okubera ila tusaba omukama atukumire Kabaka waffe amuwangalize kuna mulonde ya bajajawe ba MP olunaku lwenkya tubadde tugenda kubulonda akachiko kanema akakampala na ye ba memba mwena ba meya ba MP na balala tulongedde yo Tuesday ya week eja okay. Kusawanya anti ne kasuti zichawira muzita ba kasuti ebyo tunabyogerako na ye ba kansala na ye kati tujja kutula kusawanya okay. Mukuru balirega akankwasa tukakasiza olwa lero executive director madam Kisaka mukubidde simu na akakasa ajja kuberawo kusawanya na ba technical bonna bajja kuberawo ku lwokubiri namwe mugweyo ba MP tuogede neropu senyonyi bali mu Western Uganda okay. Bali chenjo jonewa aratha abundi bu jonewa lala so neba meya abamu na yeka tusubire kuoro kusawa nyakuro kubiri tuteka wakashiko kanema haka gendo kunuwa kulaba nga ubira ubuwe nkanya mubantu bafe mchibuga Kampala okay ambuli liza program boito saba sajia Kabaka awangali awangali aivene.